I want to testify that we have one God and his name is Lord. He's the only one, the merciful. I want to testify that our final messenger is Muhammad. Sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matenda majifuga Allah subhanahu wa ta'ala. Tusawechi sane mirembe bidiziwei nabu wafe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eyakola chonne cha soboka okulaba ngo busilamu bututuukako olwaleero. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga amusiima n'abo abali mugoberera okutuusa olunaku olw'enkomerero. Allahumma amin. Abanda ab'ebitiibwa, olunaku luno olw'okutaano Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yatukubiriza okubanga tuyitiriza nnyo okubanga tumusaalira. Era ebimu kubinnyonnyola omusiraamu omukkiriza omulungi ye muntu okubanga ayitiriza okusaalira Nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku lunaku nga luno olw'okutaano. Kukubiriza gwandaba nti tuyitirize nnyo okubanga tumusaalira kubanga agwanidde okubanga asaalirwa. Addal amaana, obuvunaanyizibwa Allah bwe yamuwa yabutuusa. Waballagha risaala, ne meseji oba obubaka Allah bwe yamuwa abutuleetere bwonna yabutuusa. Wataraka hadhihi lumma ala mahajjati lbayda, n'atuleka nga buli kimu kyonna kyonna kirambulukufu era osobole okubanga otegeera obusiraamu bwo. Kale saba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga amusiima na buli omu amugoberera okutuusa olunaku olw'enkomerero. Allahumma amin. Ampuliriza omulungi, nabbi oyo ekimwawula kuffe abantu abasigadde nti Allah subhanahu wa ta'ala yamwewaanira mu Qur'ani mu aya nnyingi nnyo. Naye olw'obudde kankuweeyo bibiri kuba gwe mulamwa gwe tugenda okwogerako. Nabbi oyo Allah yamwewaanira mu Qur'ani tiyakyasinze empisa ennungi. Era omuntu yenna anoonya engeri y'okweyisaamu toyina kumaga amagawalala wonna okuggyako ng'ogenda ku nneeyisa ya Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Si n'ekyo kyokka, wabula Allah subhanahu wa ta'ala zakka lisanahu, yatuuka n'okubanga atutegeeza nti nabbi oyo buli kyayogera buli ekimuva mu kamwa mazima meereere. Olulimi tosobola kwogera bulimba. Ensonga lwaki Allah tutegeeza baada alisti'adhati walbasmala wama yantiqu anil hawa, nabbi oyo bw'aba ayogedde tayogera nga abijja kukwagala kwe. In huwa illa wahyu yuha, mazima bubeera bubaka nga Allah yabumuwadde okubanga abututuusaako. Mu buufu obwo, mu ddakiika zino embale, yagadde twogere ku hadithi emu okuva ow'ekitiibwa Nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ebiseera ebisinga omusiraamu bw'awulira nti nabbi ayogedde mu hadithi emu, amakulu ag'okungulu ge tusinga okutwala. Naye wali ozzeekaawo n'ofunayo hadithi emu n'ofuna agikunnyonnyola n'ogitegeera n'ezimu ku nsonga lwaki nabbi ajja okubitugamba, ffe tuba tugamba nti nabbi okubanga Allah amuwaanye tiyasinga okweyisa obulungi, ekyokubiri n'amuwaana n'okumuwaana nti byayogedde byonna byonna bubaka okuva ewa Allah, kiba kyongera okukakasa ti mwana wattu buli nabbi kyayogera kibaamu amakulu mangi nnyo. Gwe tomanyi nti nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam we yali yeewaana mu bigambo byebimu nga yeeyogerako, yatuuka n'okutugamba ti utiitu jawami alkalim. Ebimu ku byengera Allah bye yawa nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yali omusajja omwogezi, an eloquent speaker,
omwogezi ng'ate waaba ayogedde ayogera obugambo butono nnyo ng'amakulu agali mu bigambo ebyo ebitono mangi nnyo genjagadde okubanga ngabanya naawe olunaku nga luno olwokutaano. Hadithi yaffe ey'olwaleero genjagadde twogere oba tunyumyemukko mu buufu bwa hadithi eyo ntono nnyo era nkakasa nti mwali mugiwuliddeko obaolyawo. Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ng'eva ku Abdullah ibn Salam Abdullah mutabani wa Salam ategeeza nti Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba ebigambo bino wammanga: ya ayyuhan nas afshu salama wa at'imu at'ama wasilu al-arhama wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhulu al-jannata bisalam. Nabbi muhadithino okujifunza funza obulungi omuntu yenna yagala okuyingira ejjana nga tewali wakubye ku mukono ku mirembe oba mu mirembe nga tewali wagera na kayana nti oyo agiyingidde naye tagwanidde, yeno hadithi gyotekeddwa okubanga otegeera si kugimanya bumanya. Nga tonaba kutegeera hadithi eno kangabanyeko nawe kastore katono nnyo, kubanga kastore ako wakategeera oyongera okutegeera hadithi ng'eno kyetegeeza. Kinajjukirwa nti Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Makka gye yali gye yasenguka okuva alyokadde e Madina baamugobayo misinde, era ekiraga nti baamugobayo misinde baagezaako n'okwagala okumutta. Si n'ekyo kyokka, wabula n'abamu ku basahaba be abaali bamukkirizaamu ng'eddiini bagyagadde baayagalanko n'okubatta, abamu ne babatta n'okubatta, abamu ne basigaza ebisago nga by'amaanyi. Kati Allah kwe kumuwa olukusa ti Nabbi wange nkwagala nnyo, why don't you migrate from Makka to Medina, nkukkiriza ve Makka genda e Madina osobole okufuna obubudamu. Nabbi kwe kusenguka okuva e Makka okudda e Madina. Point number one, tiyasenguka tebamwagala ng'e Makka tebamwagala baagala kumutta. Ekyokubiri, kale sengukako mu mirembe, tambulako mu kkubo nga weeyagala ng'otambula, naye era yatambula yeekwekerera kuba baali bamutaddeko n'ekirabo. Omuntu yenna aleeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayyan au mayitan, mulamu oba mufu, agenda kwefunira engamiya kikumi. Engamiya kikumi era baali bamuyigga basobole okuba nga bafuna engamiya ezo. Musajja wattu n'atambula oba n'asenguka n'Abubakar Siddiq mu kampooze mu kyama nga beekwekerera, y'embeera Nabbi gye yasengukiramu. Nga mpoozi nzeemukko katono, Nabbi oyo nga tannaba na kusenguka kuva Makka kudda Madina ye musajja yali owa nga planninga, yayinanga embeera ekyasinze okuba ennungi ng'asindika basahaba be beyeesiga nti fulani nkwesize genda mu kifo gundi otuuseyo obubaka bwange obw'obusiraamu, nti genda mu kifo gundi otwaleyo obubaka obw'obusiraamu abantu basiramuke. Kati kya mukisa mulungi nti abantu b'e Madina abasinga obungi baatuuka n'okubanga basiramuka naye nga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tebamulabyeko. Lwaki? Kubanga Nabbi yaweerezaayo ababaka basobole okubanga basomesa abantu eddiini newankubadde nga tebannaba kulaba ku Nabbi. Era kigambibwa nti Nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagenda okutuuka e Madina nga baalinda oyo ne bakoowa bukooyi nga bamwagala nga bamwesunga. Hadithi eno weva, Nabbi asenguka n'ateeka ekigere kye ekisooka mu Madina. Abdullah ibn Salam atunyumiza n'agamba nti Nabbi we yatonya mu Madina ekigere ekisookera ddala ng'ali ku nsolo ye. Basahaba abaali mu Madina bye bino ebigambo bye baayogeranga: qad qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qad qadima rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, emirundi esatu, nga kitegeeza ti Nabbi tusanyusa omulaba mu Madina muno. Nabbi amaze okutuuka mu Madina muno nga bagezaako okulaga essanyu lye baali balikola ki lye baali balina. Si n'ekyo kyokka,
wabula bakuŋŋaana nga baagala kubanga buli omu alaba ku kyenyi kya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Salam atunyumiza hadithi eno, atunyumiza n'agamba nti natunuulira mu feesi ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fama ra'aitu, siina kye nalaba mu feesi ye okujjako nga ndaba ekyenyi ekyamazima. Allahu akbar. Ekyenyi kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakirabangako bw'oti nga mu butuufu olaba mazima meereere, nga tasobola kubanga kyekyenyi ekivaamu, tekisobola kubanga kyekyenyi ekivaamu obulimba. Abdullah ibn Salam kyatunyumizaako, gwe nno oba okyali awo nga tonategeera kyenyi kya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba omu mwerabidde erinnya, subhanallah, atunyumiza mu bigambo bye n'agamba nti lumu yagira nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng'ayimiridde mu budde obw'ekiro, fi lailatin muqmiratin, mu budde obw'ekiro ng'enjuba, omwezi guvuddeyo mu budde obw'ekiro, ng'atunuulira feesi ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, n'atunuulira n'omwezi, feesi ya nabbi n'omwezi, feesi ya nabbi n'omwezi, naye yavaamu bino ebigambo, wammanga n'alayira nti fa wallahi, ndayira Allah eyantonda nalabanga feesi ya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam enyirira, eyakaayakana okusinga omwezi mu budde obwo obw'ekiro. Allahu akbar. Kyekyo ekyenyi buli omu kyayagala okubanga alabako ku lunaku olw'enkomerero. Saba Allahu subhanahu wataala ku lunaku olw'enkomerero atusobozese tusobole okulaba nga tulaba ku kyenyi kya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye atuuka mu Madina, tetwerabira story yaffe, atuuka mu Madina ebigambo bino bye byasooka omuvaamu, ya ayyuhannas, Abdullah ibn Salam yatunyumiza, nga sinabona kutandika bigambo bya nabbi, ani abitunyumiza ye tumumanyi ye. Abdullah ibn Salam yali muyahudi, omuyahudi ng'atoa kitiibwa. Omwami oyo ekyasinga okusanyusa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti olunaku lwe yasiramuka yagenda ewa nabbi n'amugamba, ya rasulallah, sigenda kusiramuka okujjako nga ntambuddemukko naawe katono. N'atambula ne nabbi mpaka abasahaba abayahudi banne we bali. We batuuka awo, Abdullah ibn Salam ababuuza, agamba nabbi Muhammad nti, nabbi Muhammad, bambuulize bano abayahudi bannange bano, madha yaquluna fiyya, kiki kye banjogerako, kiki kye bammanyiiko? Nabbi n'ababuuza nti, bayahudi yammwe Abdullah ibn Salam ono mumanyiiko ki? Abaami abo abayahudi ne batandika okusindika okuwaana Abdullah ibn Salam, azizuna wabnu azizina, Abdullah ibn Salam oyo y'oweekitiibwa era mutabani wa oweekitiibwa, ye kabaka, ye mukama waffe, oyo otalagira ne tuddamu. Ne bawaana ebitiibwa byonna ne babimalayo. N'agamba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti, omaze okutegeera kye bandowooleza, era essaawa eno nangirira nti nsiramuse, wa ana mu'minu mbika, era essaawa eno ndi mukkiriza era nsiramuse, n'aleeta ne shahada. Awo nga yakamala okuleeta shahada, n'agamba nabbi ntaya babuuza omulundi ogw'okubiri, madha yaquluna fiyya, ki kye banjogerako? Nabbi n'addamu n'abuuza Abayahudi. Abaami abo bagamba, bakyusa bukyusa vice versa, bagamba nti oyo Abdullah ibn Salam ye Fala, mutabani wa Fala, titulabanga yatalina magezi mu Bayahudi okujjako oyo, muddakiika mbale nnyo ng'ate bakamala okumuwaana. Abdullah ibn Salam kwe kusimayiringa n'agamba nabbi ti, alam aqul laka ya rasulallah, saakugambye mbaka wa Allah, anna alyahuda, nti Abayahudi yabano qaumun butt, kibinja ekyenkwe, kibinja ekitalina mazima. Nekiraga nti Abdullah ibn Salam ye muntu eyakola ki, eyategeera obusiraamu n'asiramuka mu mbeera ekyasinze okubeera ennungi. Naye nga yakatuuka mu Madina, bye bino ebigambo byagamba ti, ya ayyuhannas, nabbi yabyogera, tabange mmwe abantu, afshu salaama, musaasaanye emirembe,
Asad bin Zurara ambasada we Madina atugamba tinabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam webala bechenye che Madina mulundo ogwasoka ngatafudde makanga bamugoba bali bamanyi nti kyagenda okubagamba tibannaya be Madina bensanza abasilamuse mwe kunganyawo tudde makka tukibakole tukole revenge naye kyabamala yakibamalamu nga asose na bagamba nti afshu salama musasanye emirembe nekitegeeza okufunza funza obusiraamu ngo oyagala okubanga oyingira ejjana webuuza ekibuuzo kino wammanga are you the source of peace in the community you're in emirembe giva mu ggwe mu bantu b'olimu mu kitundu ky'olimu ansa bw'ebeeranga nno wekyekinge make sure nti oli a source of peace mu bantu b'owangaaliramu ng'emirembe abantu bagikufunamu abasinga obungi bwe tuwulira okusaasaanya emirembe obuuza munno nti sikutoolera salaamu naye salaamu ze zimu ku ngeri eziraga nti oli wa mirembe eri abantu mugenderamu okubanga abantu bakufunamu emirembe mu mbeera gy'owangaalamu nabo ekyokubiri nabbi kye yagamba ebigambo ebyasookera ddala kye yagamba abantu b'omu Madina yabagamba nti wa atimu ttaama abo abatamanyi ddiini bulungi bwe bava ne bagamba nti eddiini y'obusiraamu yakulya kebeere ey'okulya lwa nsonga zino wammanga teri muntu gw'otuula naye ne mulyako babiri okujjako ng'omukwano gwe muyina gweyongera nabbi Muhammad okukifuula point ti ab'e Madina b'ensanze muliisaganyeeko emmere ng'ekigendererwa ekirimu baasenguse nabo okuva e Makka ne baasanze mu Madina okukwatagana obulungi balina kubanga bagabanya ebyokulya mu mbeera ekyasinze okubeera ennungi kati naawe weebuuzeeko gw'oyita mukwano gwo gw'oyita gw'osinga okwagala mwali muliddeko emmere oba ekijjulo nga muli mwenna ansa weebeera nedda weekyekinge make sure nti ogendayo mulyeko babiri kuba gw'olidde naye omukwano ogwo gunywera era makinga sure nti mu nkolagana yo n'abantu abasiraamu baganda babasiraamu abalala balina kye bakufunamu obayita ne mulyako mwenna ekijjulo tekyetaagisa ssente ne wobeera na lukumi nga muli babiri muweeyo ebitaano abiryemu guba mutwalo muweeyo 1,500 kaba kakadde muweeyo 500 woba ng'okisobola saba Allah abeerenga ffenna atusobozesa Allahumma amin ye pointi eyokubiri pointi eyokusatu waswilul arhama muyunge enganda kubanga nabbi atuuka mu Madina nga waliwo entalo z'ebika wakati wa Aus ne Khazraj kata akifuula point okubanga abategeeza nti banaye muyunge enganda kuba Asad atunyumiza nti nabbi atuuka mu Madina nga n'ebitala bye bakozesa mu kulwana bikyaliko omusaayi naye nabbi n'agenda n'abagamba nti muyunge enganda kubanga omuntu ayunga enganda tasobola butayingira jjana kubanga nabbi wuno atukakasizza oyunga oluganda tewali kintu kikyasinze kuba kirungi nga kuyunga luganda bameka kuffe nga tuli bulungi nga tulivinga a very good life naye ng'abantu famire yo teri bulungi baganda bo bajjajjaabo bakadde bo nga tebali bulungi terina sadaka esinga nnungi kusinga gy'owadde baani gy'owadde baŋŋanda zo kale nakyo tukirowoozeeko ye pointi eyokusatu pointi ensemba wasallu billaili wannaasu niyaamu musitukenga k'ekiro musaale ng'abantu beebase okukifunzafunza ebintu bino ebisatu byonna bye twogedde waggulu okusaasaanya emirembe okuliisaako abantu emmere n'okuyunga oluganda nabbi atutegeeza tosobola kubanga obikola okujjako ng'otereezezza enkolagana yo ne Allah yakutonda ng'okola ki ng'okola egimu ku mirimu gy'akyasinze okwagala mulimu nga ki ogw'okusaala mu budde ki obw'ekiro lwaki obudde obw'ekiro kubanga mu busiraamu tuyina enjogera omulimu Allah gw'akyasinze okwagala gwe mulimu ogukolebwa fi waqti ghaflati nnas mu biseera ng'abantu balagajjalira mu biseera ebyo obudde obw'ekiro abantu bakuba otulo otwabwe nga gw'oli wa Allah oli mu kusaala bw'okikola ekyo kijja bba kikakasa bukakasa
nti oli mwetaavu ow'okuyingira ejjana. Tosobola kusituka kiro n'osaala nga eswala ettaano tozisaala. Kibategeeza nti obviously oteekeddwa okusaala ettaano ezo ekiro n'ositukako n'owanjagirako Allah mu budde obw'ekiro. Nabbi amaliriza hadithi ye, tadkhulu ljannata bisalaamu, ng'oyagala okweyingirira ejjana tukuleka ogiyingire mirembe. Kola ebintu ebyo ojja kuyingira ejjana bisalaamin, ng'oli wa mirembe mu mirembe nga tewaliwo bukaluubiri bwonna. Ki kye tuyiga mu hadithi eyo? Ekisookera ddala, tufeeyo nnyo okulaba nga tusaasaanya emirembe wakati w'Abaganda baffe Abasiraamu n'abatali Basiraamu. Naam, n'abatali Basiraamu, kubanga Obusiraamu bukyagala nnyo buli Musiraamu yenna abeere wa mirembe gwe mulamwa gw'Obusiraamu. Ekyokubiri, funamu akaseera mulyeko olyeko n'abantu b'ofaayo b'osinga okwagala. Olina omuntu gw'oyagala, wali otuddeko wansi ne mulyako mwenna, oba tonnakikola mulyeko mwenna, nkukakasa temunaamaliriza ekyokulya kye mulina ekyo ng'enkolagana wakati wammwe enywedde. Era tukimanyi n'okukimanya wano mu Afrika wano nti omuntu n'akuwa emmere yo n'ogizira n'ogigaana kitegeeza bingi. Why? Because ekyama ekiri mu kulya mwenna awamu kinene nnyo, Nabbi yakitegeera dda emyaka mekadde emabega. Ekyokusatu, tuyunge enganda wakati w'abenganda baffe, tukolagane nawo bulungi, tokkirizanga kuba nsibuko ya bizibu mu famire yo. Kyonna kye kiri tokkirizanga Obusiraamu kye bwagala, beeranga ensibuko y'emirembe n'okwagala mu famire gy'owangaaliramu. Wasallu billayli wannaasu niyaamu, ebyo w'obimala jjukiranga ne Allah ositukeko ekiro omuwanjagire ng'abantu beebase, omusabe byokyasinze okuba ng'oyagala ojja kuyingira ejjana nga oli mirembe. Allah ajikuwe bisalaamin, oli mirembe. Saba Allah subhanahu wataala abeere nga atusobozesa tuyingira ejjana ey'emirembe, twesangeyo nga yawaali wano, mawejja ali wano, nga nange ndyawo, nga nammwe muli gye muli. Muyinza n'okusabayo live mu jjana, bwenaaba ejja kubeerayo. Yes, saba Allah abeere nga atusobozesa tuyingire ejjana ey'emirembe, kubanga ffenna kyetukola ki kyetwagala. Saba Allah subhanahu wataala atusobozese tusaasaanye emirembe wakati waffe. Saba Allah subhanahu wataala emitima gyaffe agigonze, agiteekemu okwagala n'emirembe, ne famire zaffe abeere nga zituuteekeramu obulungi, abalina enkaayana mu famire abeere nga zibagondeza gwe mulamwa gw'Obusiraamu. Ate tumalirize nga tujjukidde ne Allah subhanahu wataala olwo lwe tujja okuyingira ejjana mu mirembe. وبارك الله فيكم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك اللهم من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.